omuntu mu mukwano gufuna nolabira ddala nga bwe watomera nebayo omuntu mu mukwano gufuna nozuula bye wali osubwa before you met nabyakusemberera muwalana manyi kye basuba kyovolaba njagala nkwekuumire njagala oba wange pumula nawoli pumula nawoli okwagala kwegwe mulimu omunene nze gwennina okukolanga. Tugenda kuwuliriza love story ya brother egenda kubeera ya butundu bubiri. Waliwo abantu abagenda okusisinkana okusoomoozebwa kuno nga bw'aba talina kyakozeewo nga ne bw'asisinkana omukisa gw'omuwala oba omulenzi omutuufu omulungi amugwana ng'ayinza obutafuna ssanyu olwa history omubi owa relationships wazze atambuliramu. Eri abantu olwaleero nga basisinkana abasajja abatuufu nga basisinkana abakyala oba abawala abatuufu naye nga history oba ebyafaayo ebibi ebya relationships ze bazze batambuliramu nga zizza omuzigo nga ze after effects okuggyako ng'olina kyokozeewo njagala okutegeeza nti bikyakuhontinga okyatunuulira omuntu ng'olaba si ye mutuufu ng'olaba tagwana ng'olaba takola kimala naye nga si ye bwe buzibu ebiseera ebimu nga ggwe buzibu nga ggwe osaana okwekebera. Wali obaddeko mu mbeera ey'okulya emmere n'olya emmere ng'obwongo bwo bukugamba nti ekipimo ky'emmere gy'olidde emmere yeekumala oganye kumatira bumatizi omubiri gwo weetaaga kugenda kati kola deworming kubanga bw'olya emmere waliwo ebirala ebikulirako emmere ng'olya emmere paka lwakugamba nti weetaaga deworming. Tujja kutunuulirako ne deworming mu relationship. Nze Sozimo akwanirizaako olwaleero mu show eno nga nkwebaza okutambula nange njala okkirize obearinge nange engeri y'okwambala gaalubindi paka nga nteredde bulungi red eyes kyekiri e Uganda naye nga Mukama afaayo nnyo gye tuli atuyambye. It would have been worse singa obulwadde buno bubadde buli expensive okubujjanjaba naye tububaatisa ne tutambula nabwo ekyo nakyo ne kimala ne kiggwa. Ebigambo bye tutandika nabyo kyekigula luggi. Ekigula luggi ekisooka kikutuusibwako bannaffe aba Dembelio Properties and Associates Limited abagamba nti mu nsonga ez'ettaka oba batuuseeko Madam Beatrice akuwe obuweereza bwonna obw'ekikugu bwe weetaaga. Wulira ebigambo bino. Ebigambo bino bya mukyala nga bigamba omwana ow'obuwala ateekateeka okuyingira obufumbo. Agamba bw'ati: Your friends are not your husband's friends and his friends are not your friends. N'asembyayo ekigambo self-explanatory. Kyategeeza kye kino. Mikwano gyo si mikwano gy'abalo. Mikwano gy'abalo si mikwano gyo. Oyinza okwagala nnyo ngende ebuziba naye tulina olummanyi akajanja olusiddiiku lwe tuleeta kubanga bano ba mikwano gya mwami wange mikwano gya boyfriend wange n'olowooza nti by default bateekeddwa okubeera mikwano gyo. Mikwano gyo bateekeddwa okubeera mikwano gya boyfriend wo. Mbabuulire, it is very okay okubanga mikwano gya mukyala wange si mikwano gyange. It is okay when it is okay, how it is okay, it is a story for another day. Naye mugenda ne musukka n'oyisa mikwano gyo omuwala nga bw'oyisa mikwano gya bbaawo. Naye nga njagala okutegeeza nti ensisinkana yaabwe ya njawulo. Baakusanga kubanga wasanga gwe baali basanga already. Mugenda ne mwogera ekisusse. Ne mutijja ekisusse. Ne mubeesiga ekisusse. Agambye ebigambo ebisembayo nti it is self-explanatory. Kyennyonnyola kyokka. Kyategeeza mu byonna manya wookoma wateekwa okubeerawo boundaries. Kubanga bali mikwano gyo si mikwano gya bbaawo. Bano mikwano gya bbaawo si mikwano gyo full stop. Self-explanatory. Dembelio
gwe wenna ali eyandaba oyinza okubeera eyo nga weebuuza ti ebintu bino eby'ettaka abantu bangi bazze babbibwa, abantu bangi bazze bagobebwa ku ttaka ng'oli alina n'obwannannyini ye ng'amanyi alina ekyapa kye mu nnyumba naye munnaye ne bajja ne baggobawo n'ekyapa ogenda okwekanga okikebera nga kifu tekibeerangayo. Ate abasinga mulina egyemize ogenda n'ofuna ekyapa akikuwadde ate sima mwana wa kkojja twakula ffenna ku kyalo mumanyi n'otereka ekyapa nga tomaze sooka genda kukebera mu lands office ti ekyapa kyentereka ntereka kyapa oba ntereka kipapula kiriko biwandiike. Kaakati munnange Dembiro Properties weetuli okusomesa n'okuwa bulamu butya abantu abasinga ye bababbamu butya abantu abasinga bwe mutomera kuba bangi beerimbise mu mulimu gwaffe guno bangi abasinga tebalina office mwe bakolera abamu ba ku street weewaawo mulimu ab'amazima naye nga talina office nga zino ezaffe nate mulimu n'abamu nga gye bali nga baziina naye ngera nabo babba abantu. Sigamye nti bonna naye abamu gye bali ng'alina ne ofiisi ye bulungi naye gwe wenna ali eyo ng'omuntu tonnaba kumugulako ttaka tova buve mu bbanga ogambe munaye nsanze ofiisi enyirira sooka omanye ofiisi eyo erina erinnya ti weba erina erinnya bali registered nga company oba nga business name kale nga company eri registered nti ye abasinga temumanyi we mukebera company ezo bazi registered naye osobola okugenda ku URSB abasinga bagimanyi kwa Mam House n'okebera n'okola company search abasinga oba tosobodde ngeri nyingi nnyo osobola okukeberamu okolamu company search n'omanya yes company gyeri womala okumanya weba gyeri abalimu abatuddemu be bannannyini ebyo byonna kale woba tosobodde bikola ng'osazeewo okugula ettaka n'osalawo okwesiga omuntu nga onova eri kuba mu nsi muno buli omu tomumanyi naye twesiga abantu from nowhere n'omusanga n'omwesiga ate n'abeera wa mazima nga wova eri tomumanyi n'ongulako ettaka kuba bangi tebatumanyi ne batuguzeeko amataka. Ekisookera ddala gwe wenna ali eyandaba nga tonnagula ttaka genda ku ground omuntu wava eri n'akugamba munnaye tulina ettaka wano ne wano togulira ttaka mu bbanga togulira ttaka nti bandaze ekifaananyi kirabika bulungi nnyo genda ku ground tuukawo ettaka lyagale woba olisiimye kyekisookera ddala kusiima kubanga togenda kunoonyereza ku ttaka lyotalinaako interest yotagenda kugula tuuka mu kifo ettaka lisiime omwala okulisiima noonyereza ebigambo ebigenda eri omwana ow'obulenzi ateekateeka okutwala obufumbo nga biva eri abo abaami oba omwami olwedde ali mu bufumbo njagala kubireetanga bwe biri. Marriage is stressful. Sometimes your effort would seem useless, but all in all, you need patience. Many men are tired but can't live. Agambye nti obufumbo bukooya, obufumbo busoomooza. Olumu okufubako kuyinza obutalabibwamu mugaso naye mu byonna weetaaga obugumiikiriza. Abaami bangi baakoowa naye tebasobola kuvaayo. Ebigambo bino simanyi oba abakyala mubiwulidde. Singa omukyala oyaayana nnyo okuwulira ebigambo abaami oba ekifaananyi abaami kye balina ku bufumbo olina ekifaananyi ekirala ne tuwanya ekitiibwa nga tulya stories ez'abakyala nga tuli bakyala tulya stories ez'abaami nga tuli baami. Singa tuyiga okubalansinga n'owulira abakyala bye boogera ng'oli mwami n'owulira abaami bye boogera ng'oli mukyala kina kye kikugattako. Abaami bangi mu bufumbo gye bali nga tasobola buvaamu olw'ensonga ennyingi z'ateekawo nga teyeenyumiriza naye nga tasobola mmala gabuvaamu. Kyavudde agamba ono mu byonna byonna kyagezaako okugyayo kye kino. Genda gye weekakasa, genda awali risks z'ojja okusobola, genda awali bearable. Twala gw'onootwala bwe munaafaafagana nga omanyi nti alina ebirungi n'ebibi, osalewo okubearinga n'ebirungi, ebibyo bitunuulire mufaafagane n'ekintu kyammwe okutuusa Yesu waali batuusa nti weewano. Obufumbo si bwangu naye bwe bakubuuza ekyangu ekituleetera ku mmeeza n'obwasingo nabwo si bwangu. Naye kitegeeza ki? Yingira ekintu ng'okimanyi nti waliwo ebisoomooza ebiriyo. Waliwo abaliyo nga singa balina omukisa tebaaligenze
kyava gamba nti ng'okyalina omukisa okugukozesa oleme kugenda wooteekakasa. Oyinza n'obuteekakasaawo perfectly negenda nga at least ogamba nti we are good to go. Nsaba ebigambo ebyo bikola amakulu mu bulamu bwo. Banaffe aba Aisha Najemba Furniture Mart. Nze amannya gange nze Aisha Najemba. Edduuka lyange eriko Aisha Furniture. Wone entebe embi mujje mumpagire mujje mu Aisha Furniture. Ogule furniture aliko garanti nga b'emyaka 4. Nzo neebuuzaako ku kya furniture kyonna. Tebe, kabada, kitanda, kameza, buli furniture yenna. Buli mwezi oyinza ogamba nja kuleeta emitwalo 2 nanze bwe kubira risiiti wenje kuweereza buweereza ku mobile money wasobola okusasula entebe naye nga temumenya alinga afunye obwerere. Buli mwezi ne waleetako 10 oba ku dining nako n'aleetako 10 n'agamba ne ku kitanda 10 ne ku kameeza 10 ofuna ebintu mu nyumba nga tomenyese amazima getukulembeza. Oero nebuzaako no nga maama kati nze ndi mu nju mpangise ntwale entebe ki. Waliwo kale ezinyumira ebifaananyi nyina entebe ze nkugamba nti eno egenda kubuka tegenda kubuko, eno egenda mu ddiiro eririmu abaana eno tegenda mu ddiiro lirimu baana, ne nkugamba eno mu muzigo ejyamu eno tejyamu, eno ejja kuwangala bweti bw'oba oyagala y'amalidaadi, eno bweti bw'oba oyagala ya buwangazi bweti. Ekirala buli lwoko wetebe nga njikuguziza gikomyewo topinga otwale endala ne bw'obaka ng'oyina entebe gy'okooyi. Namba yange ey'essimu eyo kweri ebeerako 24 hours tevaako eri 0705 kagamuemu 9404 kanjiddemu 0705 kagamuemu 9404. Nze kennyini nze nkwata essimu eyo mumpeereze WhatsApp mbaweereze ebifaananyi emyange enzigi buli furniture yenna muyina okuggyako coffin. N'oluvannyuma lw'ebitundu ebyo ebibiri eby'ekigula Lujinjala kutwala mu Story ya Brother. Story ya Brother eno erina ebitundu bibiri. Erina okulabula ku bintu ebigenda mu maaso ng'abantu tulowooza tebiriyo naye nga gyebiri. Ku bakazi abazibu n'abasajja abazibu. Ku bintu ebibeera wansi w'enjuba, nnyumba singa zaali zoogera wamaza ndyogedde n'oggwa nekikuggwako. Kale na bino katubiyige. Na bino katubiyige. Mulimu kaawamu awalimu okumansa entunga akatonotono, so parental guidance. Tomala galaba show eno nga waliwo abaana myaka 10, myaka 13, 14, 15, 16. Twali gitutte kale ku 16 kudda waggulu 18. Nsaba okwagaliza emirembe emyerere naye nga bwe nkwebaza okuyimirira nange mu nteekateeka eza Gwe Katonda concert. Concert eno eri fully sponsored by the Diaspora family gwe andaba. Lwaki tokkiriza ne nkutuusaako akalango kano mu mateeka gwe boss n'osooka okukafuna nga omuwagizi omukulu wa concert eno eya Gwe Katonda. Akawungenzi ka Saturday nga 22 omwezi gw'omukaaga omwaka guno kyakutokota gasijibikeko ku Theatre Bonita mu Gwe Katonda concert n'omuyimbi era omwagalo wa bwanji Sosimo. Wafiiba bimba bwonna obw'eddiini awatali kulekayo n'akayimba ke konna ak'omukwano. Obeeranga kale wenko wano toŋŋamba. Jangu onyumirwe akawoowo kuriimu omutindo byonna ku tiketi ya mitwalo 3 zokka n'emitwalo 5 VIP ng'emiryango giggulwawo saa 12 ez'akawungenzi. Era okale sinaba kutuuka gyengenda nayeera kale. Gwe Katonda concert eyasozemu ku Saturday nga 22 June omwaka guno ku Theatre Bonita ekutosibwako the Diaspora family. Nasanze omulezi gy'oli bwe twasomanga ekalundi. Eri gwe wenna eyangulireyo tiketi eya Gwe Katonda, thank you so much. Thank you so much. Sikyogera kubanga ndi ku kamera, nkyogera mu mutima gwange, nkyogera nga nsaba, nkyogera nga ntambula, nkyogera nga ndowooza ku luyimba lwa Gwe Katonda. Thank you so much eya pledging a ticket yo nga sente already waziweereza. Thank you so much ateekateeka okuziweereza era nsaba Mukama akugabirire. Naawe ogudde ku show eno omanyi oluyimba lwange olwa ombeereddewo nnyo Katonda nina ne bye ntunuulira ne ntya ng'olina ne byonkolera byesigwana omukwano gungwewunya sikulya tibyendya birungi mwe muva obulamu bwe nnina buno na
tutururutu. Yeah, we sing it. Gwe Katonda, gwe Katonda, nze nkuyimbako kuba ndabye omukono gwo, ndabye okukola kwo. Gwe Katonda. Nakuza mwezi nga 22 Juni w'omwaka guno ngenda kubeera ku Theatre La Bonita mu concert eya oluyimba olwo n'ennyimba endala nnyingi eziri ku album, ez'omukwano, ezi-inspiring, eza relationship, ez'obulamu obwa bulijjo, nga tiketi etandikirwako ya VIP $5,000, ordinary ya $3,000. Oli mu Uganda olaba show eno, nkwaniriza okubeera nange mu kawungeezi aka Saturday nga 22 Juni ku Theatre La Bonita saa 12 ez'akawungeezi nga emiryango migule. Nesunga okubeera naawe ng'ondaba n'emikwano gyange abayimbi abalala bajja okumperekerako mu buweereza buno. Katonda alina by'akoledde, manyi nti nnyinza oba nayimba omutima gwo, so support me mukwano mu busobozi bwo. Tiketi 5, tiketi 10. Bannayuganda abali e Uganda nakusaba osobola ogula tiketi n'ojja n'obeerawo. Bannayuganda abali mu diaspora nakusaba nti osobola okungulira tiketi n'osindika omuntu ajja atuula mu kifo ekyo, oba osobola okumpagira n'ogasozi siriiyo ne spiritual ngenda beerayo. Tiketi yange sente ezizo nkwebaza era oli wa muwendo nnyo mu bulamu bwange. Enamba y'essimu ogiraba ku screen, osobola okuncontactingako mu inbox ku WhatsApp. Mbaayo nnyo nga nkulinze n'ensanyukira obuwagizi obwo. Yeri noti 7 noti 6 94 noti 23, noti 7 noti 6 94 noti 23. Ojja kubanga butereevu oyogera ne Sozimo, olina love story yo, olina kyeweebuuza mu bikusumbwa, wali agadde okwogerako n'omuntu, nkwaniriza tobeereeyo n'ofaana kizibu kyo ng'eri ow'oluganda eri ow'omukwano ayinza okufisaawo eddakiika 5 oba 10 ne mwogera n'otafa na kizibu. Katugende mu story eya brother. Bwatuuka fundikira senior 4 nali njimaliza n'empeza emyaka 18 nga waliwo mukwano gwange we baali bapangisa be twasoma nabo ne bayamba werekereko gye basula. Nze nali nvadde bo nga balina we basula okumpi. We mbawerekerako waliwo neiba waabwe. Neiba waabwe oyo yali mukyala musomesa, naye yali muwala muto, yali yakamala nursery teaching, eka yali agenda mu 20 awo, sempezeza 18 nga mukuba, ng'atuma mukwano gwange gwajja ndabeko. Ate we nagenda kunyumyamu ennyumya 2 kutundula vanilla. By the way, bwe mbalabalamu vanilla gwe ntundudde okusinga sisiitaanye na kusaba mirimu ewaba manager. Vanilla bampita bwisi jangu otundule. Atambuza kintu. Paka kuwulira bubi. Kaakati lumu omukyalo yali asenguseewo ng'essomero lina we limupangisiriza. Nga ngamba enkya tojja, nyina gye ndaga ŋŋendako wasenga. Ne nga lwaki anneesoose nga mpaliriza nga ŋŋenda. Oluggi lwalimu akatuli ng'osobola okulengerayo ko lwali lwambaawo nga nkonkona. Ngenda okulaba nga waliwo engatto za canvas azijja waziteeka mabega w'oluggi. Kyeyava afuluma ng'ajja nga noosanze ngenda kugula mata nemperekeraako, naye no todda. Nagenda ewaka ng'omutima gumenyese ne ŋŋamba nga nkoze bubi. Ne mmala weeks nga 2 nga sigenzeeyo ewuwe, anti simu okimanyi zaali za bbeeyi ng'egulikako. Ng'ajja ne mukwano gwa oli gwe nasomanga naye olwo twamala n'ebibuuzo tuli mu vaaka. Ng'ajja bazze okwegayirira
nga banneegayirira nga bampangula nga nziramu otundula vanira buto. Nagenda okulaba ntundula vanira tebijja, agaseeko awo waliwo dokita. Mukyalo yaŋŋamba, omuwala yaŋŋamba olubuto ne mugamba nsaasira, muzeeyi ajja gaana okumpeerera ogenda ku erevu tuggyemu olubuto. Naŋŋamba okakasa, naŋŋamba saagala yadde ekikumi kyo ngenda ddweggyamu, ne saagala oddemu kujja wange nga nfubutula. Munnange bwanfubutula nga mbeerawo. Kaakati wajjawaawo makkati we bannonda ekkubo ku Krisimansi. Omukyala we yannonda ekkubo, ndowooza oyo mubuuka, eyo sitoole yali twagiwulirako kiboozibozi. Kati wavaawo omukyala we yannonda ekkubo, wayingirawo omukyala. Kati awo mu erevu nasomanga ku wiikendi bw'opakasaayo ku bbulooka, okuba bbulooka bw'okola ki, tetenkanya akasente. Bw'ogenda n'onoga ku mwanyi bw'onoga endebe ebbiri ez'ewaka, emu nga bagikuwa, ey'okusatu tetenkanya akasente kakubeemu. Tugendako mu firimu, twalabanga firimu z'ebibanda. Nga waliwo omukyala natandika otuula naye ng'ajja n'akaana kalinga mwaka. Nga tutandika otuula n'omukyala, kalinga akaana ke kansanyusa, kanjagala, kava ku mama wako ne kajja gye ndi. Nga ntandika kuba akaana okagulirayo akatunda awo, n'afukeeke oba afukeeke nga zigondereramu awo. Omukyala agenda okulaba mpadde omwana we Keya. Okulaba nga mpadde omwana we Keya, ng'ajja awandiisa ebbaluwa ng'agimpa, nga mpulira ndiyiga okumanya ekiri mu bbaluwa eyo. Ne firimu nagivaamu ne ŋŋenda eka ne nsooka ngisoma, nsooka enkomewo ate. Nga nsoma ebbaluwa nga nkomawo, nga nteereddemu eyaŋŋambye nga bwanjagala ennyo, bikoze bitya. Kyala yali mufumbo, manye emyaka egyo tosindika n'otabuukira. Kaakati ng'omukyala tugenda tusisinkana ku kifo kyeyateekamu, yali kyaki yalina main hall nga kuliko ebitebe ebya seminti, nga tunyumya ate waaliwo okumumatiza ennyo, kye yali already ekintu ye yakitandise. Nga yeetooloola bw'ati ebitebe ng'agenda emabega waabyo, waaliwo ekisenge ekibyawula. Yadde akabikka omulalo kali mu ngalo. Mukyala bw'ajja ng'akabikka omulalo kali mu ngalo, ng'alina ne bukakuuma bulamu ng'abuyuza, nga ku ssaawa yagenda tunula vanira, lyambala giraavuzi nga ntundula vanira ku bitebe byaffe. Tuba tuli awo nga ŋŋamba yambala akalala, mugamba kagoba kawedde mudda, nga nnyambala akalala. Abaagendawo essaawa 12 tetwavaawo ssaawa 2:00. Alina okugenda mu firimu, bawe yajjanga n'amulambulako mu firimu. Ntandika kulya vanira, ntundula vanira. Kaakati lumu tuba tuli ku kyaki, tutudde, ssaawa yotunula vanira twalina ne buwungeera, wabangayo kapa ez'enjawulo. Abayimbi b'akwaya ya kyaki bavaayo, faatha babaana basuula wano giraavuzi nga bamaze otundula vanira, faatha. Nga twambuka sipiidi nga baagala batusange mu kkubo eri waggulu batuleetegereze, nga tuyimirira mu muti nga twekweka buli omu muti gyali minene, nga batumaga amaga nga batulaba. Nabagamba kyeka baayise eri mu kisaawe. Nga tubavaako ku mabega, waliwo omuyimba ogwali okumpi n'ekkubo,
ng'era tutundula vanira waffe tutandikayo awo mpola ng'agenda nga twesangayo mu kafaananyi kaffe. Kaakati omukyala nno laavu eringa ekuze, era kuwandiika bupapula nkyanja kulaba ssaawa 8. Ewaka mulagiridde nayo ndi ku boys quarter, bwe nsoma bwe ntundula vanira bannange. Kyandeetera n'okukola obi ebibuuzo olw'otundula ennyo vanira ne lw'olinayo pepa otundula vanira towabudde bitabo. Kaakati mukyalo ndowooza yatijja nnyo bbaawe yamumanya, kati aleka yamukwata n'akabaluwa nga kuliko erinnya Musa. Kati Musa gwe baali bamanyi mulala, nze bamanyi linnya ddala, ontegeera. Era nga batuuza n'olukiiko ewaabwe w'oli omulenzi omulala, kumbe yetali bitabirinamu, ng'amukuba emiggo ng'awulubala, nga bantumira owa booda ng'ajja ngamba bagambye gende wantu weewati ne weewati obuuza maama gundi Kawungeezi. Nagenda omutunulako nga ffeesi ezimbidde muli, nga muganda wamunyigaanyiga ng'awona ng'atandika okuggyako ewaka Kawungeezi. Nanga naye ngenda mu kibuga kuyiiya bulamu, naye sijja kusuulirira eyo nanobyeyo konzoke. Era yajjanga naye ateeka okuba omukyala mu kibuga yalinayo efunayo omuntu we yali muwala nga teyakula bubi. Kaakati tutambuze obulamu mpola bw'ajja okundabako. Kati awo tufunyeeyo ku busimu kuba ndowooza nasooka okugula 3310 kamu ka 3310 nakagula $55,000 kamapeesa olubugenze bukamu kuba kagiroba mukamu kitundu. Nakagula nno na second hand nga tuwuliziganya. Kaakati omukyala lumu yajja simusuubira naye amalanga kunsaba transport olumu okujja ng'angwako. Mukungwako obugwi katundula vanira waffe, ng'olwo twabivaako dda ne byawakambala giraavuzi tewaali genda kwekebezaako bw'oba akawuka akaliira mu vanira kanaatulumba wa nga ntundula vanira ng'agenda wayita wiikisi 2 ankubirako ngamba munaaye nno olowooza siri lubuto kanze ye kumba omuwala yajjaleka yali azze kunsiba lubuto bwe mbigatta ntya. Kale nga mbeera wala byolubuto nabimanya oweerezaayo kasente bw'otyo. Kati akasente nno tukaweerereza mu airtime mu simu za UTL bana abantu kutugwegeranga call box gwe omuteerako airtime ku simu ye n'amuwa obwe osindika $200 bamuwa gumu kitundu nga mobile money tennajja olwo. Nga tutambula nga sente bw'atuuka okuzaala yaŋŋamba kuba yazaala 25 mwezi ogwokuna nga 15 byazaalira Namirembe. Sente ezo nazisana ku takisi naye tuvudde wala ate mobile money weeri wa takisi bambi yankola obulungi obutagambika. Driver yagenda n'amusaba mu paaka yavaamu n'agenda e Namirembe n'amusinkana n'azimuwa agyali kituufu yazadde.
ne babazaalira emitwalo 12. Kaakati ng'egiraawo k'ofunawo k'ofunye ng'omuweereza ng'amanya kuleeta mwana mutuuma mannya ng'alindako. Kati ng'ekiŋŋaana omuwala oyo ng'erinnya ly'ayina lyerimu ku lya maama ery'ekika, lwakuba ffe kale eddiini tebitwalanga nsonga kasitaba nga tava mu lunyiriri lwa maamawo. Naye nga ŋŋamba maama engeri gye yakyuka obukyusa okujja mu ddiini eno yaffe, kale nga bo tebabitwala nga kikulu, naye si mu ddiini yaffe nga sibiranga ŋŋamba siiswale nga muyimiriza. 27 omukyala oyo yeesitula. Mbuuseewo nga sinatuuka mu 27 ate awo nfunawo omuwala. Muwala yali azze waka, waliwo omukyala gwe baali bawawo ennyumba ng'abeerawo n'abaana be, yali yanooba eyo, maama n'amukwatibwa ekisa. Muwala nga akola ku kantini y'ababawo oyo omuwala oyo omukyala, kwe kukwatagana nemwa kawala nga kankubye ka Black Beauty, yali ddiira w'abakyala nga kuyiwemu ng'atandika kantumye eyo 5. Omukazi oli yali muyaaye n'oweereza. Kati lumu omuwala ajja, olw'okuba yali andidde akasente ebbanga eriwera, nali mu boys quarter yange mpulira akonkona nga yingira tuwulira awo, nayinamu entebe yange ka Johnson ekamu nkasingo nga tunyumya ko nze natuma omukyalo oyo agambe bw'ati ne bw'ati, bweti nga wobimanyi nga munnyonnyola ebigambo byaye ng'abiwuliriza. Yatandikanga naye nno okwereeta kavaani ni yatukatundudde nga tukatundula nno. Nagulanga gloves ku family planning box, natundula vanira wa gloves, natundula vanira wa gloves paka kuwulira bubi. Ng'olaba wansi w'omufaliso gye muteeka buno obupapula obuvuddemu, tuuka ne ngamba pannaiki kino, naye ntuuka ne ngamba nkooye vanira wa gloves. Natundula vanira ng'olubuto olusooka, nga ntundula olubuto ng'olutulujjamu ng'olwokubiri. Kati omuwala oli namuzuula, embuto ezimu zaaka tezaali na zange kuba yalimu olw'enzinzi. Bannaye abawuliriza sitore eno mu kiboozibozi, totunuulira nnyo body count, gibuusa amaaso, waliwo byojja okuggyamukko ebikulu ebirala. Body count togitunuulira nnyo. Kaakati olwokusatu nga tulujjamu, olwokuna kati omuwala oyo mulinnya olumu akagere ng'alinnye takisi agenze, naye nga nkubye akaama kondakita yali kyali wange nga nkubira simu ngamba avuddemu, nga nnondoola namusanga agenda, namuteekako abapiki baali 3 ng'ajja ebisumuluzo. Waliwo omusajja yali atema nnyama, yaŋŋamba yali ekisiwe, kumbe baali bakyeyagala. Namusanga ku luggi ng'aluggula, neyeekanga, naŋŋamba okirabye si bwe kiba ekiriwo, nayeekangabiriza. Naye ensimbula ne banteeka ku ppiki n'enzira ewaka. Nali ndi awo wayise eddakiika nga 2 ng'omuwala atuuse nga yeeziribanga akubye emiranga, munnaaye ensonyiwa, biki sitaani yankemye. Mugamba okimanyi bwe genda, nakuwadde ssente genda. Omuwala ng'alemerawo nga teyeebaka, saamukwatako.
nga tutambuza obulamu tutuuse ku lubuto olwokutaano ne luvaamu. Kaakati nga tutuuka ku Easter ya 28 nsoose kubuuka oli wa 27 nja kuddayokko kansooke nziguse ono. Easter ya 28 ekyo ekiboozibozi eky'enkoko yange gye baalya ku Easter ya 28 ye muwala y'oyo. Kati nga mupangisiza ebweru w'essomero nga ngamba ekisulo akikooye. By the way, omuwala oli maama we yali yanobe wa taata we. Kati omwana nga babeera taata n'ate najja n'afa, kati nga waliwo muka kitaabwe yabeerawo, kati n'avaayo nga mugamba ava wala nga mbeera naye. By the way, abasinga ng'ewaka bammanyi bampitamuko nabulako kukyala kwokka nga bammanyi weekend z'ogulirayo nnyama biki, nabulako kukyala kwokka. Mannange omuwala oyo waliwo mwannyina eyali awasa naye omuka eyajja kagaba eyagabira mwannyina omukyala. Omuko ng'akwanayo eno gye bazze oggaba omukyala bwe baakwana ebyo mbimanya luvannyuma. Eyo muka eyajja n'alya enkoko yange eya Easter. Omuwala oli yali mutambuze. Natuuka n'angamba waabwe bali edduwa ne mpituma bambega ne baŋŋamba teri dduwa, ne bamulinnya akage ne baŋŋamba wuuyo ajja addayo wamupangisiza waasula okumpi n'essomero. Namusanga aggula oluggi n'angamba edduwa baagikyusizza biki, naye kati tusazeewo tugenda mu kiraabu, waliwo gundi bbaawe biki atutwala mu kiraabu, tugende. Ne mugamba sibaddeeko, mugende. Nga nteekayo mbega nateeka ssente mu butambuze. Mbega ye yasooka mu kiraabu kuba yali amumanyi. Annyonnyola omusajja ayinamu akasente nga baabadde ne gundi ono omusajja asuubula magi, waliwo n'omusajja alina edduuka eri, buli omu ng'alinako. Nga ntandika okulinnya akagere nga mugamba nga yeegaana. Lumu nze namulinnya n'akagere ne bagenda ne mu guest house, naye olw'okuba nali njagala omuwala oyo ng'era neetondera ne musonyiwa. Ne ku nkoko ya Easter jjukira yasula eri bye nateebereza olw'okuba nange ekkovu lyayise kagoye katambaala ke yali agenze nako akaddugavu ak'oku mutwe. It is obvious vanilla baamutundula. Kaakati nange ne mutundula naatenkeera oba naliko ki. Omuwala ne mmuggyayo gye nali mupangisiza. Awo nga sinnamuggyayo ng'omusajja olumu agenda mu preps, kumba agenzewo oyo omusajja. Lumu nze neebakako mu nnimiro nga nswamye bamuzze sayina ekinjo ky'omugongo gwonna, neesumaagirirako ku kkedo nengera akwetondera, nemukwatira mu nsobi ng'amanyi okwetonda n'omusonyiwa. Ne muggyayokko ne muzza ewaka nga mukolako effujjo nga ne waba ayambadde mmala mwambula uniform ne mutundula vanilla n'asooka agenda ku ssomero nga namuteerako wa booda amuvuga. Awo nonna nno waliwo ebyokuyiga byesijja omuntu asobola obyejjiramu. Kaakati tutambuza obulamu. Atuuka okumaliriza senior 6 omuwala oyo, kale ne tukyankalanamu emyezi gyalinga 3. Kale tukyankalana emyezi 3, mu egyo emyezi 3 olwo agenda
myezi wetukyankala n'emyezi 3 nzirayo neegayirira mpulira tasobola kundekawo nga ngamba genda oleete giraavuzi otunule ku vanira nno nga ngambye nteekewo emitwalo 6 gyali agala ne muweena nengenda nengula giraavuzi nenyambala n'amala gikebera giraavuzi teriimu katuli terimbwa n'agyekebejja n'olwamala otunula vanira neyeekebejja giraavuzi bamaliriza ebibuuzo bya senior 6 mu process awo nga babikola aŋŋamba ali lubuto ne mugamba koze lwa bbanga ki lwa mwezi ne mugamba ojjukira nti vanira twamutunduza gloves erabika zaali nfu ne mugamba ojjukira nga wazikebera bulungi ti wenatuuyana engalo mu gloves wantuuyo tezaayita mu kufuluma tinze tonnyumiza kale oba ogaanyiika ngende nkozesa ennanda nnette biki ne mugamba amazima ogamanyi tewandinvuze sipiidi amazima ogamanyi okitegedde nga tugenda kaakati bintu si byangu omuwala atuuka ewaabwe bali mu vaaka ya senior 6 mu kujjamu olubuto yagula empeke bye namanya oluvannyuma buzaali za mitwalo 3 mbuzijja mu lubuto lwavaamu kitundu ne lusigalamu omusaayi ne guwugiriramu ne gukaddiyiramu ne guvundiramu mu mubiri n'apeeruuka ya breedinga nnyo omusaayi ne gumugwamu n'afuuka wa yellow nga bafuna omusawo mu kibuga nga yagala emitwalo 7 mukolako nga twogerezeganya ku ssimu waliwo baaba we yankubira naŋŋamba tusaba tuyamba ne mugamba akubuulira ekyaliwo ekituufu amazima agamanyi ndowooza yagamugaana ngamba tuyambe ne mugamba nkikola ku lulo naye obuzibu bwabumanyi kati ndowooza yagamba kaggaayo olubuto kaali kavuuka kato tekaalinaawo kati ng'amanyi nze nali neeyita na paymaster by the way ebyokukola ku byensasula bwebusonga butono nze oyo omuwala mu kusomanga buli Saturday ajja engoye ku botiiki zalina okugendera mu kusomero ku pate ya senior 4 yanzigyamu emitwalo gyali 4 ya senior 6 yansaba 6 ti balina otegeka biki be bategesa abakulu nga yeeraga nnyo ku ssomero lwokuba nali mwagala nga nziwaayo kaakati nga mmanyi omuwala oyo ndi muwasa naye red flags zeyandaga zaali nnyingi ate mmaze kujja ku eno kyano okumanya red flags omuwala zeyandaga nga nalina omukomya ndowooza nga namu senior 4 sayina namutwaliriza ku elevo kuba nasasulanga ne fees naye nga red flags zo nzirabawo aye muntu olumu agamba otunula vanira omala kumpaayo 2 kyokka ng'omulabirira ezo zaali red flags naye nga siziraba nzibuusa amaaso omuwala nga njogera ne mukulu we nga nfuna dokita gwenjogera naye oli yatukolangako mu kujjamu ziri embuto zonna 5 nensaba Allah nsaasire okubanga kwaliko ezanga oba lumu oba 2 kwezi 5 kye nali nkola nali sikimanyi ndowooza nakikoza buto nsaba Allah nsaasire ku lunaku lwa kiyama ansonyiwe nsaba Allah nsaasire kuba kati naye olw'omukaaga saalwebalirako naye ziri nyinza okuba nayinako 2 nga tukola appointment n'omusawo bali yabasaba emitwalo 7 dokita ne bamuwaako 3 nawa dokita namuwa emitwalo 4 emeka emitwalo 15
n'amukolako ne Nansi gwe yakola naye ne muwaayo emitwalo 4 ne bambulira ebyennyina omuwa ne batuwa bukerenda bw'omusaayi n'amiramira bwe bityo kulya watermelon nyaanya biki omuwala mu nnaku 5 ngazzeewo kati maama we yali tanjagala nga waliwo ensonga lwaki tanjagala. Maama we yamanya nti waka ayinawo mukwano gw'omuwala kati ng'amanyi tuli bakuba mukwano baafunamu n'obutakkaanya emabega eyo ne mu muganda we omulenzi oba mu bamaama n'amukutula omugongo era namujjanjaba ku kitanda kasente nakawangayo. Kati mu kuwona ngendo mulambulako ndabe bw'ali ensulayo ogwasooka eyannemerako maama obudde buyise toddayo. Kati olumu era waliwo olidde ngendo mulako ssaawa zaalinga 2 nsiibula nkadde nannemerako nga tetusula yalina luumu emu nga mpanvu ng'asula ewasemba abaana basula wano nze nga neebakano nga ku mulyango. Akeera yalina wooteeri mu kibuga eyo ka wooteeri kalinaanyira ewaka ng'akeera agenda ategeke bano bagende bamusange. Wala ng'ajja nga ttundula vanira ku makyoko tuba tukyatundule ennyumba eri yaliko enzigi 2 ngenda okuwulira olusooka lukaabo omuwala yabuuka nadde mu buliri bwe nange ne neefundikira nayomba ndi eri ntegeka obadde manyi mugenda kujja ngamba kutundula vanira. Maama addayo nenziramu ne mutundula buto kati bwayakimanya ky'omuwala oyo tweyagala kazi yatabuka kale n'ozaala omwana mwoyo muvubuka omwana ndikatuga biki ate amawulire era omuwala yagazza mu bimanya abakyala agaffe ewaabwe nga mbeerawo konza alituuka ne ku sseerutuga omwana tikale kati ng'omuwala addayo ewaabwe tuuka nfuna omuwala waliwo mukwano gwange omukuyiya obulamu waliwo mukwano gwe ayina mukwano gwe pasita ayina piki gy'ayina konzuluma nja gisuuliranko omwanyi gwe nvugirako guno omulimu gw'osaabaza abalusima ogwa booda ngiraagirayo awo bw'osuula obumwanyi obitegeera. Kati nga ngamba just ayagala kyamaanyi mukimirayo mata ku faamu yali azimbayo essomero n'omugulirayo kiro ya sukaali mba ngendo kima amata waaliwo akabirabira kuba erikyamayo bwe riti ng'oliiseko waliwo erireega nga nnengera omwana mu kabira ng'akawala keeru kakyuka ne katunuza simbu kati engipaakinga ne ngenda nkasange nensooka nkubako oluzungu lwange olwali lutalazza akafuufu Allahu Akbar ne nfukuta oluzungu nako kaali kalutegeera wenkaleetera olwa vocabularies kachalenjing ezimu nzikannyonnyola tekazitegeera nenzikavuga nenkavuga mu sipiidi awo notamwe nga omuwala ampa schedule nga bweri ngenda bwenti njiga nviiri weebiti ne weebiti nga mmuteega obudde bwavaayo kasita namanya schedule etambula mu lunaku nga ntandika omuleetako bulwemba nkima amata amata gaatandika okunnyumira okukima nga ntandika omuleeta nga tuyimirirako nga tunyumya nga tukwata nno n'emyezi egyawera 4 nga muleeta buli lunaku naye nga tetutundula vanira. Lumu batabukamu ne sisita we baali bamuwa ssente muzeeyi asasule eri gyage nga ye yalina okweyongerayo soma ku erevo sisita n'azirya kwe kutandika n'amussa ku saaluuni ne bayombamu ndowooza
sister mbu yali amukuba sebo omuwala yali awezeza 21 years ng'amukuba kolo n'akwata omuggo sister we n'agamba amukubye akasawo yajjiramu n'engoye 2 yakwata akasawo n'adduka kati waliwo ndaba ennamba ekubye omuwala oli nga twakita abeera na mu kibuga ali mu vaakaze naye nga nze mmanyi twakita kumba akyandookeera omuwala nga ndaba essimu ekubye ku ssimu yange omuwala gwolwo yali azze oli ow'embuto 6 ne Allah w'amaanyi embuto 6 naye olwaleero w'abaana 4 nennyumya sitoolo eno mu biboozi nga erimu ebiboozi abo benkumbi abantu abali mu sitoolo eno abasinga bali ku byeyo manyi era bajja biwulira kuba balina free warofaali we baneewulira bajja bimanya sirina kyakkola ekyantanudde ye depression kakigo olwaleero gy'alimu nze nakati ekyankosa I was depressed mu relationship zenze mpitamu ey'okuleeta omwana omutuuma amannya mpaati mpozi sinnatuuka waate kati we nsooke mukomyawo zireyo ku olyo 27 aleeta omwana saali ewaka mutuuma amannya nga bamutuuma amannya omwana bamutuumye Nusula Namatovu nga tutambuza obulamu atuuse okusoma ndeegaleegamu awo amutadde mu ssomero mbuli abbeeyi biseebu byali 3,000 ne mugamba sijja ndisobola eno waffe Sowenduni eri 15,000 nze nga atuma omanyi nze saali kyali wa muzeeyi by the way nze ne bazadde bange saayinako mukwano gwange baganda bange n'olwalo siinaako mukwano gwange nze nali simanyi mbw ekyo ekintu kisoboka okubaawo ng'olina baganda abo nga tekuli kyaliwo just kwetolera ku salaamu gyebaleko kimala siina muganda we mukwano gwange n'ekintu ekyo kiruma nno nga ne maama wo si mukwano gwo kaakati nga bamutuuma amannya omwana atuuse osoma asumbuwa nze nga ga omwana ajja muweerera amuleeta asomere eno omuwala ng'alemera omwana nga muwangayo kyensobodde ogula ebitabo n'omuweeza ne fiizi z'osobodde kyavaamu kyavanga omwana wange mwagala mulemera asobola mubawa biki ajja yanakubeera eno nafunye ne basponsa aseetaaga busente bunayogera bingi nze nga nange nkijjamu enta n'omutima nga gunnuma 215 nali nkolera kali awo butakubukamu ku butale bw'omu kibuga awo nga nnoonya ennamba yali ku bupapula mu waleti nga njigwako nga mukubira yalina ku mukolo gwa kwanjula ngamba ali ku lw'entebe eyo ng'ajja twesanga awo mu kifo ekimu nga ntwala abaana baaliyo 2 gwe yasooka ozaala n'oyo nga tannayongerako agamba abaana mubuuze ku anko nali ngenze nga nyina okukola ka shopping akazito naye amaanyi ganzigwa kuba nakola ka shopping nga tugenda bwe twagenda piki yatuusiza waka shopping nakakola madda nemubagulira ebintu bya 3,000 nemuwayo n'2,000 naye nga nangenda kukola shopping akazito nemmanyi omwana ono baamugaba nze nanoonyerezaako ngenze gye bazaala omuwala wa sisita we namubuuza naye ddala omwana wange ye nga ngumya naye nga bange yagamba abaana mubuuze ku anko kati taata afuuka atya anko nawulira nga ennaku ennuma kati nze nalina okulinnya takisi entwala e Kasubi nga saana kuddayo Luzira gye nali mbeera
bwe ntuuka e Lugala masanafu takisi yantuusa wa ate yantuusa kweri ku Northern ndaba ati kunze ndagawa nga mpunze kuva ono ne mbeesonyiwa naye nzizeeyo kwoli omuwala kwolwo omuwala oli gwe nafunira eri mu kabira nga nkima amata kwolwo akubira ssimu waliwo abavubuka basiikanga capati nga bamwegwanyiza naye nga waliwo abavubuka bunsumbuwa nga mpitawo naye bwe yagenda bwe yatuukirako nga bumuwa bambi ku ssimu engeri gye bwali bumweguya nsangako mystic call ono yali azze okukyala yaze naye nze yajja emirundi ebiri naye ng'asula mu ntebe asula ku buliri ng'era kimukaabya amaziga nga namukyawa ku mutima olw'obwenzi nga ŋŋenda nga nfuna ppiki ya muto wange awo nga ŋŋenda nkima omuwala we yali nga mutwala ku guest house nga musooka musaayo nga nkomawo kewaka kuba nali sigenze na ssente ng'omuwala ŋŋamba tugenda ffenna gy'olaga nga muddukako nga neesulirayo eri nga twebaka just nga saamukwatako bambi nga kaŋŋamba oba naakusasula kibannayo mbeereddewo buli mukwano gwa biki of course yantwala mu nnimiro ya vanilla naye omuwala she was 21 years nga tatundulanga ku vanilla gy'alimiranga nakwaziirana masanda ga vanilla nti ng'atandika kumutundula gaba mamyufu suuka zijjudde omusaayi gwa vanilla masanda ga vanilla amamyufu ababuukirirwa genza anaabye mu vanilla amunaabye konze bannange sigenze sisaze buno bwe bookye eggayaaza ku lw'eggayaaza ku mbuzi sikasaze mutwe nali sisalanga mbuzi kugitwala ku lufula ngisaze munnange omulundi gwali gumu nga si lubuto lwakuba lwafunamu obuzibu awo ne luvaamu naye lwo tetwalutawaanya lwakuba ate lwavaamu luto nga waddayo kati awo nga ŋŋamba kati ono muwala ng'asulawo nga nziraira ng'asulawo ogwokubiri ng'era ngenda asula n'oli mu guest house nga dda e Kampala ng'ono muleeta ewaka kyokka ndi ku boys quarter baalabyewo oli ate oli bamanyi nga bamanyi oba namutunda vanilla kumba oli nakita nga nakita nyingizaawo ono ng'abeerawo ka wiiki ke nga nfuuse akazannyo ka ndiwulira abaana be baayingizanga ku boys quarter nga bawugguusa muzeeyi bamubuzaabuza n'atunula side abaana ne bayingiza ku boys quarter nga tubeerawo ngamba kaŋŋendeko ewaaba aba mu tawuni olwo baabawe yalina ddayale nga atandika okukola nga bw'ajja okundabako ekyavaamu naŋŋamba baaba yaddayo mu kyalo naye baali yapangisa ruumu ziri 3 maddiiro n'ekisenge n'ekisenge naye nga basheyaringa ne mukwano gwe ebisenge mukwano gwa nsula mu kirala nfe tusula mu kirala naye mukwano gwa nsumbuwa era nziruseeyo ng'ajja ttanga okubeerera ddala ffenna olwo nga n'ewaka nvuddewo mu kutandika okuba ffenna eyo omuwala gamutuukako
ajja okukola effujjo gye baamulagirira gye twali tubeera. Koolo yali azze mu kujja okundaba ng'ono yagenze kusiibako wa maama. Ono kano akalaalo ako kagenze kusiiba wa maama. Ono ajja nga namuta mu mutima asobola kukola nsasagge. Mutwale ewaka oli bwe mutuuka mutwale ewaka wennyini bannaye n'obutasalawo kibi kati oli muganga mutwale mu guest house ng'akkiriza nga tugenda nga mugisasula nga mulekayo. Nali naakatuuka ku mulyango nga nzigiddeko bwe pa oli ambuuza oyo tumuyita tutya ng'onaamugamba oyo akunnyonnyole. Nalina entebe yange eya sofa emu nga mpanvu nga ntuula mu makkati omu ng'atuula sayidi n'omulala sayidi. Ng'oluyombo luba wali. Nnyabo tukuyita tyo yakubuulire nga mugamba mukyala wange ate nze ndikola ngaani? Konzi ono ye mukyala wange nze ningaani? Konzi ono ye mukyala wange. Nga muwala aleeta oluyaalo nkube nga mubaka omukono ng'atandika nnyabo obwenzi katulabe nawe bugezeeko ojja oba onoobusobola nga kamukuba bbomu naye kangezeeko nga bwe wagezaako n'olemwa naayimuka akayoole ne muziyiza konzi akuba omwana w'abandi kano ka bebi nga tubeerawo nga zituuka n'essaawa zaalinga 9 nga ntuuka ngamba twali mu ruumu emu nga nnyingira kateni konze kamu what may nnyingidde obuliri tulo tunnuma nga banyumya nga bafuuse n'abamukwano nno. Kaakati ku makya tewaliwo mazzi nga ngenda ku taapu osena amazzi. Ngono mugana aba nkutwale, ngono mugana naawe ensanga osibye ebibyo nkutwale. Nga munno muleke ogoba waaki nze ngenze yabaza olunaku lw'essaaliwo najja akola effujjo. Landiroodi ankubira simu oliwa jangu eno omuliro gwakoledde dda. Najja sipiidi nasaba omuwala akola effujjo akuba amayinja ku luggi akola kyavaayo omubbi w'abasajja abantu bakuŋŋaanye nga mugamba nzize eggulawo ng'alugula ayagala omuyoola amuuza ebbali. Kati nga nzigulawo oluggi waliwo omukyala bambi neiba akawala tukalabika bulungi omwana w'abantu ayagala mutta feesi nga neiba amuggalira mu nju eri ewuwe nga tubeera awo ng'akola olutalo. Waliwo omusajja muliraano omulala ye yalina nnyumba erinaanye we twali tupangisa ng'amuggyawo oli atutte essimu yawe. Kati oli buzibu ya omukazi era butasalawo bubi namugulira n'essimu mu process eyo ng'ate namukyawa endala namugamba oba gamba yankyawa eno ssimu yakajingulira nno nnyabo ne ŋŋamba nzise. Era okuva olwo n'enjiga okusalawo n'awamba n'essimu yange ne ŋŋendayo gikima gye yali alaze emikwano gye abaali mu bibiina ebya wansi ng'agenze bakyalirako. Nansaba $50 n'engimuwa ampa ssimu yange. Naye nenzira ate olutalo ne lutandika mukyakolagana waŋŋamba omalayo eyo wagita nga tubireko ebyo oyo yayagadde kunyiiza atambuza obulamu. Ekyannyamba omuwala oyo sisita wa mutwala ejjuba ne ŋŋamba
mu kutuuka ejjuba mu myezi 3 sajja gwe yafuna yamutisa olubuto konzi oyo muwonye natubeera noono ng'afuna olubuto awo nga nalwo luvaamu bamuyisa oyo omwana yamuzaala n'afa mu 2011 bwamuzaala n'afa ng'omwana tumuziika ng'addamu afuna olulala awo ng'oluvaamu lwamuyisa bubi ne bamwoza ne munda lwavaamu ne dokita n'amwoza munda kyokka akajanja aŋŋamba nyagenda kulaakuba ewaka kyokka ng'ali ku treatment dokita n'aŋŋamba tatambula olugendo yatuuka afa naye ne bamutwala ku kitanda kyokka eno nasasudde sente za treatment namba dokita nga nja mmukolako naye zinaba weeks 2 nemuwa $35,000 mulundi gumu kyokka sente n'azitta n'agenda manye abantu abo tebawabulwa abo abava ku nguudo empanvu ezo ezisomoka lwera banansonyiwa si mu bubi kaakati ng'era mpeerezayo akasente nga bamujjanjaba munnaye ng'awona ng'akomawo bansibiirire abayesa sawo y'amatooke empanga baweereza enkazi sitebannamanya nako neesebo ndowooza birungi byenakola okujjanjaba omwana ne bampeereza empanga n'enkazi ebeerewo ebiika etuwute ku supu nga tubeera naye 2013 azaala omwana yasooka okubaawo namufunirako awo ku mulimu ng'ali lubuto lw'omwana oyo mu kitongole ekimu kiwola ssente kya microfinance kati banka n'akolayo watandika okukola namula ng'akyuseemu nga takwatibwa ku ssente ye ng'akola naye nga nnyina omuweereza ssente zaalya mpozi bwe yafunanga kalawense ke ng'alinnyako just transport amuzza naye ng'ezimutwala olina zimuwa mulabirirayo obitegeera nenga mukyalo nanaaso afuna omusaala aguweereza mu kyalo naye kati ono lwaki akola lwaki tabeerawo ne tukozesa ekitono kye tulina mulimu ne guggwawo kaawa azadde n'addayo awo ng'omulimu beeremesanga omanya ebyemirimu n'atuula alla atuwa omwana omulala waliwo emyezi 9 myezi 9 nga yava ku kitanda ng'asula wansi olumu asula mu ddiiro olumu asula wansi ng'asula ayambadde patra n'ateekako jjiini n'asiba omusipi simanyi ensonga zasingamu kyankalanya naye nga taziŋŋamba nga onneerwanako naye olumu ne ŋŋamba saagala byakkaka kati omwana oyo owookubiri ajja twalwana nukulu paka we yalebera emikono bw'ati nga maanyi gamuwedde netundula vanira gye mwana owookubiri naye okumala olwokuba twalinawo obukutakkaanya saayagala olubuto olwo paka kuzaala mwana oyo nga saagala mwana kakati funayo obusente awo atandika otunda amatooka awo asiika ebyokulya nga bana babiri abagenda ku masomero kati waliwo omwami bwakolera awo nga mukwano gwange yali musomesa apangapanga ebyokugenda e Dubai agenda e Dubai ng'akomawo nga yeefunira omulimu ng'akomawo ng'addayo awo smartphone nga siina simu yange yafa nga ŋŋamba mukyala we ng'agamba mukyala we ŋŋamba njagala ngendayo nga tunyumiza ku ssimu ya mukyala we ŋŋamba waliwo akakisa wannyamba nnyo nga ŋŋenda kuba namuweereza ssente wamanelenda nga nze musingo nze ng'agenda ng'ayagala kulekera mukyala we upkeep naye engeri gye yali
agenda okwerabirira nga alina okugenda mu nekka ssente nga mukyalawo ngumwagaliza anziruka nga ngamba omukyala konze nno bwekiti mansita mpadde omukisa namuyamba bwenti ne bwenti nga nkimpulira njagala nviire. Omwana yali awezezza n'omwaka awo naye ngaera sikaagala naye ne ngamba aveewo nja kwagala wakiri omwana oyo nja kufuna okuyiga omwagala nga tanka be processinga nga angaza yeebuuza ku beewaabwe asitusa agenzeyo tuwulira abaana bafiirayo togenda biki ne muganda abo bakwonoonera future boonoona future yo wandigenze ku kyeyo n'okola ssente zo ononnyamba olusaana nga ononnyamba bwe ndiba njagala otambula nga binkuttemu ng'ewaka bamugamba ngadda nga mugamba bwerowooze ngaddamu akubira taata we nga mugamba gwamanyi nemugamba bakuyiize ssente mulaba embeera ze mu by'essente muzibu ng'ewaabwe tebayina nga njogerako ne mukadde maama nga gannaatera ofuna mu bulaka katumufunire ssente agende ng'azifuna yatuukira mu Abu Dhabi yakolayo emyezi 9 kati mwami gwe yali akolera yali mu Italy contract yali inginiya neegwako ng'alina okudda kati omukyala nga tugenda Morocco ewaffe omukyala yali mu Morocco ono n'agaana visa n'agitta baali already bagitadde mu passport ne bamuzza mu Uganda yaŋŋamba ze n'emitwalo 13 ekyannyamba yasasula ssente n'azimalayo ebbanga lyamalayo yasasula ssente ebbanja lyetwalize naŋŋamba nze n'emitwalo 13 naye last year bwe nategeera omukyala mu mwaka ogwo 2017 yajja ne ssente n'agulamu ne poloti n'abimanya ku myaka egiyiseewo naye naakakitegeera neewola ne ssente mu Manerenda agendeko mukyalo abalabeko neezaamuzzaayo olwagenda ate ku kye Jordan maama yasinga na kyapa kyewaka twakikukusa Manerenda n'atuwa ssente ng'asobola ofuna ssente mu kibiina kya Black era lyafuna mangu Manerenda ne tumuwa ssente ze ekyapa ne kivaayo. Kati embeera ng'egagira Jordan mukyala yakyuka aboggola avuma akola ki nsowa sijja musikaasika nnyo ntandika okulaga abaana bawe natandika olwobalagalaavu nsula nabo nkeera ne mbatwala bajjajja waabwe ne ngenda n'enjiriba bwe mba nkomyewo amangu ne mbakimayo bwe mba sikomyewo mangu ne basulayo nasula nabo. Kati omukyalo oyo ng'akikuba Jordan yakomawo na 2021 kuva we yagenda 2017 naye nga muvumi mulungi naye Allah najja n'ansumululamu awo omukyala ng'agenze Jordan 2017 nenfunawo omukyala mulala naye nga yatufiina walala nga simutwala waka atufuna ewalala Allah nga nsumuludde akasente ka flowing buflowings 2017 nenfunamu abakyala 2 sooka embaleka abo maliriza ono kati tuddayo kuwa omwana eyaleeta omwana omutuuma amannya baba simu noonya essimu ye ndaba omukyala ono ddala omwana wange mukubira ssimu naye ng'ayogera ludikya tanyega ku mwana
nemubuuza muwala wange ali atya ko ye muwala ki nemujjako kyankuba wala nanoonyanga nayagala okulabirira omwana naye omukazi ng'amunkweka namufiisa nga kirabika twalyanga bangi aleka yamugaba n'ewalala naye kyanswaza kuleeta mwana mutuuma mannya n'aleeta omwana bamutuuma amannya yagwa bugwi naye ne bamwejagira ne bamutegekerategekerawo ebyamangu. Kati oli omuwala oyo maama w'abaana ne baba batandika omugamba simanya ono tatundudde vanira bitooke byebigwa vanira ne bamba ekitooke ne bakyambaza esikaati akiraba nga vanira ne bantabulira ebigambo n'atabuka ninga kasitoli namwesonyiwa nfunye bano nasooka nenfuna omugwali gwa 2 namusitadingira nno naye okuva 2:47 nga ngenda ku mulimu wakolera nga musitadinga gye bagenda mu bibala mugoberera naye nga banne babatwala kwawe naye nga ye piki emuvuga emuzza waka wenteekako bambega nga bambi omuntu mulamuko bwe twajja tumanyagana atunyumya nga sinnaba kumutwala wala naye mbadde ne boyfriend nga mugenda mu kibuga naye yanjuwa namukwata n'omukazi namwesonyiwa konze kino nno nonze kyapa mu mannya gange konze kino nno nonze kyapa mu mannya gange. Ekitundu ekyokubiri kijja kujjayo nnyo omulamwa gwa story eno naye nga okubajjukiza nti story eno agijje ku story gye twawulira ey'omukiga eyalabirira olubuto n'omwana naye nga si bibye nga si mwana wuwe naye ng'omuwala yeetaasa n'agenda awetera mu mukiga ekkoona ekyali eky'obulumi. Natandise ngamba nti waliwo abantu abasinkana relationship finally entuufu n'asinkana omusajja omutuufu n'asinkana omukyalo omutuufu naye essanyu ne limubula nga si nti ono gwasinkanye oba gwalina mu kiseera ekyo ye muzibu ye mubi asingayo naye nga history oba ebyafaayo eby'omukwano omukadde. Mukimanyi nti eriyo abaana ab'obuwala olwaleero ng'olw'okuba omubiri gwe gukozesezza abasajja bangi si ye muntu gw'oyinza okutuuzaawo n'amatira sexually. Ekyo badde okimanyi? Kakati osanga omwana omuwala nga bamutundulira sex oba bamutundulira vanira mu nsiko mu ddeeka lombeto mu mmotoka mu baasi ku nnyonyi mu hotel ku mbaga mu lumbe kugamba mu katale ngezezza nga ndeeta ebyo kati kitwale ku kankwese styles nga asobola okubeera n'omulenzi mu kikolwa naye obwongo bwe n'avaawo ku lunaku lwe lumu nga yeebase n'abasajja bonna be yali ayagadde ng'akomyawo bakomya ati naali freshinga kazaani yali asinga okuba wa vibe kati ogenda omukwatako bwoti ng'agamba kazi ye kawaga alinga nkwatako atya nga tekiri nti ono bad performer naye olw'okuba omuntu ono yawuukuuka wulira ekigambo kyenkozesezza okuwuukuuka eriyo abantu abayingidde mu relationship nga bawuukuuse. Omuntu ono nga yayagala abalenzi okuva mu primary 7 n'ayingira secondary n'azoganya n'ayingira O-level n'azoganya A-level n'azoganya n'ayingira institute university wawuwa n'abazoganya ne bamuzoganya. Abantu abo batuuka okugenda mu relationships okusetolinga obulamu buno obw'omukwano ebimu ku nsonga ze baba batunulira ndowooza kuzaala era abantu abo batyo batera okubeera mu relationships ezo nga si basanyufu.
takyalina kipya bimukyamula omutwala mu hotel n'agikomparinga ne hotel gye yagendamu n'omuntu omulala. Bwe weesanga ng'olina ekizibu ekyo, nagambye nti waliwo ebintu ebimu nga bitwetaagisa okukola kye tuyita detoxification, deworming. Nkukakasa nti osobola okudiworming embeera n'ekyuka. Osobola okujja mu inbox soze ekituufu kye wayogedde ekizibu ekyo kituukira ddala ku nze. Nze ndaba nga teri musajja ayinza kunsanyusa kati. Baabinkolaakola dda byonna. Ate gwe nina saagala njala y'abaasembayo nkoze ntya. Ojja ne twogera. Eriyo n'abaana abalenzi nga yawanika abaana ku sinki, ku bitanda, ku madirisa, ku balkoni, ku toilet seat, ku gaali eno y'omuti, kugamba ku miti. Kati n'abeerawo ng'okusanyuka. Bebo osanga nga balina kimarriage kiri awo naye ono yawuukuuka. N'abeerawo n'agamba we kankuza abaana. Bwe weesanga ng'oli mu situation bw'etyo, osobola okukola okunoonyereza kubanga ekizibu ekitandikirwako oba tomanyi kizibu kyo. Kati ofunye omukisa nti nze ekizibu nkikubuulidde nti ekizibu ky'olina kiri nti wawuukuuka. Bw'omuba mubiri olina ebiwuka weetaaga deworming. Tandika ng'okola research eyiyo. Deworming ki gy'oyinza okukozesa okukyusa ku mbeera eyo. Bwe kiba kikulemeredde then jjamu mu inbox tusobola okwogera. Naye bangi. Era nnyongera okulabula abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi abatanaba kutandika relationships nnyingi nga mbategeeza ebigambo bino. Bamikwano. Mufube okulaba nga toyingira kutuuka kusetolinga na muntu ng'obala abasajja 10 ng'obala abawala 10. Birina after effects. Naawe bw'oba okitya nga tonnaba kitegeera amakulu gaakyo, naawe jjangu mu inbox twogere. Nkiddamu. Bw'oyingira obufumbo final osetolinge naye ng'obulamu bwo bubaddemu olukunkumuli n'olukunkumuli lw'abasajja oba abakazi, waliwo ebibi ebibivaamu. Nga bano mwakyawagana bamovinga on naye ng'olina ebikyakutawaanya. Oba oli abo tuba tufunye omukisa omulala tulikyogerako mu bujjuvu. Bwe naba nfunye omukisa era ndoza nja kyogerako mu kitundu ekyokubiri nga tumaliriza story eno nenjala okutegeeza nti si birungi. Stories zino zibeeramu ebyokuyiga. Ebimu nga bya buziba nga si byakupapira naye nga byakuyiga. Kuggwe kuba ovunaanyizibwako ne kuba olivunaanyizibwako nga mulimu ebyokuyiga. Katonda omulungi ow'ekisa otusaasire kubanga ekibi kitwonoonye ne kituvugira mu angles ze tutanyumirizaamu. Ebimu twabikola n'obutamanya, twabikola n'ekivubuka, twabikola ne influence eya mikwano gyaffe oba embeera ezaali zitwetoolodde. Kye tukwebaliza nti bw'otuwa omukisa okujja gy'oli okutereeza ebyasoba totunuulira history waffe naye otwagala okutandikira we tukkiriza nti twetaaga okuyambibwako. Eriyo bangi abatamanyi bizibu bibasumbuwa naye nga bibali kumpi awo, basonga ennwe mu balala naye ng'obuzibu buli ku bbaawo. Okyasobola okubitereeza. Nga tulya stories zino yongera okutulabula n'okutuyigiriza ku ebyo bye tuteekeddwa okukola. Obulungi bwo n'ekisa kyo kabyongera okutubeera leero ne bulijjo mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabye and we all say amen. Nze amannya gange nze Aisha Najjemba. Edduuka lyange eriko Aisha Furniture. Wone entebe embi mujje mumpagire mujje mu Aisha Furniture. Ogule furniture aliko garanti nga b'emyaka 4. Nzo neebuuzaako ku kya furniture kyonna. Tebe, kabada, kitanda, kameza, buli furniture yenna. Buli mwezi oyinza okugamba nja kuleeta emitwalo 2 nga nze bwe kkubira lisiiti bwenjikuweereza buweereza ku mobile money. Wasobola okusasula entebe naye nga temumenya alinga afunyeyo obwereere. Buli mwezi ne waleetako 10 oba ku dining nako n'aleetako 10 n'agamba ne ku kitanda 10 ne ku kameeza 10 ofuna ebintu mu nnyumba
nga tomenyese amazima ge tukulembeza. Olero nebuzaako no nga maama kati nze ndi mu nju mpangise ntwale entebe ki. Waliwo kkala ezinyumira ebifaananyi nyina entebe ze nkugamba nti eno egenda kubuka eno tegenda kubuko, eno egenda mu ddiiro eririmu abaana eno tegenda mu ddiiro lirimu baana. Ne nkugamba eno mu muzigo ejyamu eno tejyamu, eno ejja kuwangala bweti bw'oba oyagala ya malidaadi, eno bweti bw'oba oyagala ya buwangazi bweti. Ekirala buli lwokoowa entebe nga ngikuguziza gikomyewo topi ng'otwala endala, ne bw'obaka ng'olina entebe gy'okooye. Namba yange ey'essimu eyo kweri ebeerako 24 hours tevaako, eri 0705 kagamu 9402 kanjiddemu 0705 kagamu 9402. Nze kennyini nze nkwata essimu eyo mumpeereze WhatsApp mbaweereze ebifaananyi emyange enzigi buli fanica yenna muyina okugyako kofini